mchalo mwana ngayewa Usunga nemba samize ne mili nofua Seruganda mani gafune mungu ni monakoa Uwe uwa kunobye kodi ingizo wange Ebi kutabio bibi sonya nikirevi ange Boba mchalo watafunge wange Nenya mchalo watetone nyanze Suwe na mwagamba mwako yofumba Wechikuwa tila kuwango uwe uachafumba Ensinji timinga na un timinga Baba one night stand iruwa chomu startinga Boba tomuwe chomu startinga Boba tafunye lwa tafunye mpinga Osiba mugombine beba niasinga Oyo woloko songa tembo bako lata Boba korete wakachi Oli mugunyu miambu bebe kure nyumbe Mulemi okumaririza Boba korete wakachi Omulembe guwamini na uguobote Abantu abasinga baguogera ubi Nti guwali mzibu nyo Chetuwebuza omulembe guno tekuliko bintu birungi Biaguliko nitu gama nitu chino chidonje Ewe newe tukene kubanga tumanyo program ya fe Ewe nakorwa leo heyo mwantu wabantu Ilanga wenjogera sawa satu ziweze Kekala gani ka program weno Amanya hindi suma ya mwonge Ilanga siri na mwantu mupia Nchari na umuami John Nagenda Tukwaniza program mwantu wabantu na weekend Bane mweva lera na ange Mbasa nyukira nyuburu mjie wange Wotu denga ntebe eriko nizabu itabu pini na yenga ringe ya wakabaka vinyini. Toli imbie. Kwe gambaru wakabaka ve konge yo mchitumbe chikonge chimu. Bebaji tulanga noresho mkwano guange ave bungereze yo akunganya nyo ebintu ebikadebi Afrika. Kwe gebize vikorebo ebibaje bifana nyinachi. Yangamba nti na gwe kagwo inzo kujijamu najindetera era bwe najitujitula mu nenda banti yange kakati bali abakabaka babo tebajje ni bagamba tuwe na mulondo yaffe bwe bali banga bachali bala musanga lumba lijja naye wakabaka busigalawo nge Kongo bayingira nnyo mbwa kabaka bwawe bambi ndoza ono bayinza okubanga zempewo simanyi naye kati okujinzi jako wano Okera kumacha nyo. Katika nukachi. Ndaba mchala msaji. Mchala buwabati tuwaleri. Kwe gamba msaji na ye. Ngali mubili. Awamu aseka. Awala mnyivu. Awala akaba. Kavando za bama. Eyo kore robu ntu. Kwe gamba. Faces zenja uro. Ezibera kubandu. Omuntu yomu. Mami Nagenda. Na walio iseko mbeda ngeyo, no ufutuka time, no ulilanga, onigiri zidua nyono, ukaba muka, amaziga. Chintu chale chukabizanga bula vono kati wano. Amaziga ngeno ngati gatira kufayo. Nendo za mundo, mtu wabani zoku wanga akaba. Na ye, echeo nisaba ntu, renazika wakade wange, lutuazika wakade wafe. Saje wa dezigeri na yinga ateba numa nyonyo na kati waisi bafa mu samwe satu oba samwe na samwe satu usana samwe satu na ye miaka jise wa anamu gumu kati anamu ebiti bacha numa nyoko gamba bulichi ntu chengendo kora nsoka nenebuzo wa andiko zebatia bali bantu bakatonda ddala mu butuufu. Naye nali ndabye maama wange taata wange bwe yafa ate nga baali nnyo bwe bati nayogera namugandoza onoyogera nayo nje kwogera kubanze musika nali ndoza mutu gezaako kumugana vi lwaki nayogera bulungi nnyo n'olwekyo ate bwe waayita emyezi musanvu naye naafa Yeno yali n'emyaka ataano mu etaano. Taata wange nga tannaweza bulungi nkaaga mu gumu. Baafa bato nnyo. Naye kwe gamba nagamba bwe nali njogera. Tya. Nange ka mbeere mu gumu saakaaba. Okay, eyo nga tuvuddeyo. Mwami Nagenda. Mu myaka egy'enkaaga ebyamawulire byali bitya? Mu nkaaga waliwo amawulire matono nnyo. Waliwo August ndoza ne wabeerawo bane munno na munno nga wakali ya kereziya nani omulala gali matono nnyo kati bwe ndaba ag'ennaku zino ganneewunyisa ate mu butuufu
tegali nga mawulire gewunyisa kubanga nga bubeera buwulire butono buti babuyinza okubeeramu empapula bwe zibeera ennyingi 12 bino byosoma kati n'osoma ku bulamu bw'abantu ne boogera ki ekituuka ku mu nkolagana ne bateekamu oba obugerogero oba bikyobe tebyalimu kwegamba tewali kwebuuza amawulire gaffe geyongedde ennyo okusinga bwe gaalinga kusoomoozebwa ki ku mwasinga okusanga mu biseera ebyo kwegamba zero navaawo mu nkaaga mwena nkomere ya mwaka nkaaga mwena ne ngenda kosibwe nali ebweru nga mpandiika nnyo kumpisibwa bubi abantu baffe era mu butuufu tewali yaŋŋamba ndigenda mu exile eyange yali self exile nze nnejjawo nenetwala awantu wendowooza nti naabeerako kaleko era ebintu ebyalongooka movement yaffe ngezze ng'era ekyusizza obulamu nga bwe buli mu bantu ne ng'akanzira ewaffe emirembe gino ng'ogyogerera bulala tewali kalungi kuna kosobola kugamba nti ku mulembe gw'amini kale waaliwo kino kyakolebwa ku mulembe gwa bote ogwasooka n'ogwokubiri balina kye baatuukako kinteganya okubijjukira naye bw'oba onyigiriza ng'ogera nti ojja kunzita aba temujja kuva wano bwesidde mu kino nga bwe baatulekanga ku mmeeza nga tonnamalawo mmere nandifumyeyo obuntu obutono bwenga bwe buti emyaka ebiri egyasooka egya obote tegyali mibi naye mu nkaaga mweno ne batandika okutta abantu ate bw'otandika okutta abantu buli mwaka weeyongera okutta abantu nandirowoozezza nti obote mu ngeri yeyagezaako kugatta uganda naye ate nga buli kiseera bwebubeera omuganda okugatta uganda kirina ekitegeeza nti gatta abalala bonna bonna kabuganda okalekaawo naye ngaokadaaganyadaaganya mu biseera bya gundi ono omulala amin emiwendo gy'akaawa gy'emmwanyi gyagenda waggulu nnyo n'olwekyo n'ayingiza sente nnyingi era nga ziteekaawo ndoza mu kisawo kye bwagira n'akasukayo okuwa ati n'olwekyo mu butuufu waliwo amalwaliro agaazimbibwa ate gayinza okubanga gakyaliwo agamu bwogenda mu mifo eyo ebyewala okuva e Kampala ate n'ekirala pozi abantu kye baagalira amin kuba yali ajjeewo obote abantu baali beetamiddwa nnyo naye ate naye netamanya nti ate okutta kujja kweyongera n'olwekyo sandiyagadde kwonoona budde bwange bwe njogerako eri abampuliriza kumbuuza bintu bikwata ku bantu abo kugamba omutima gwo gwabakyayira ddala okukyawa bagamba nti oluusi ate naye kukalakata muno munda newe n'obanga weeyisiza bubi n'olwekyo obukyayi gamba kye tuyita hatred mu lungereza yes mbadde nali nabwo naye kaakati nnwana nnyo kubanga si kulwanga ate nange munda neerya olw'obukyayi obwo naye bwonimba nti nja kugamba nti nabaagala oba onnimbye nga tonaba kugenda mu movement otugambye watugigendamu mu 85 84 wali mu kibiina ki buli kibiina ekitaalingamu obote bwe twali e Makerere ffe twakulira kabaka yekka naye ate kabaka yekka ab'emmengo ne bagenda beekasuka cwi twagenda mukabaka yekka yagenze ne obote UPC eyo saagendayo kati nenyingira ku DP era DP nga nze chairman w'eggombolola ly'ewaffe eri e Bulera otegedde naye kambeere wa mazima nga ffe abatali bakatoliki ate batwesiga bulungi era baali batuufu kubanza ekyali kintu tekulwanyisa mwami obote naye mu DP najjayo mikwano gyange era kati bwe tusinkana ne Paul Ssemwogere tugwangana mu kifuba otegedde bambi DP ennuma kubanga terivaamu kintu era nagamba mukwano gwange ennyo Ssebaana Kizito namugamba nti watta DP otegedde
this my boy family home gena mwandi simanyi no but mauno bajja nabona baina amanyi kakati na no but murwade nakuzino teka kumudulira naye mau asanyusa era tunyumya naye dp and we desinga wo dp and we desinga wo era kyashi giremesezo okutula ku ntebe nze ndowooza yateekebwa mu kutandika Benedict Kiwanuka ndowooza yadi yakubeera yaba bakatoliki era nga bali obwami obusinga obukulu nakati osanga wekiri simanyi oba gundi mu katoliki oba nedda mao nesemaana kisuse yali mu katoliki naye oba ate bwe yava mu katoliki ate nefiirwa ente egundi eyo kyebayita loss of identity simanyi naye kwegamba nali ndi e Bungereza 82-83 mukwano gwange mbula kalevu eri akategaya twayagalana nnyo bambi kati yafa ne munne Ben Matogo be banyingiza muguki mu kibiina kino ekipya ekya movement olwo mudipi ogambye kanveyi tewali lugendo teyaliyo nnyo lugendo kubanga bwe baali tulina gye twagenda eyo ng'oyingiddeeyo oba Bulera oba Luddawa n'okuyita Bulera abantu baali baagala kulonda ndowooza n'abakiikirira ngaakati mukadde wange John Baka yali muto wa taata wange yali olwaze kukolagana naffe ku faamu yaffe eyakyaye namutamba n'abawulira nga baga ha oyo nno ataliwa najja buzi naga mwana ejana tulinye mutakaffe tugende bano bye bagambye era nno okuva olwo taddanga mu DP yasalawo ne yeegatta ku kibiina ekirala mu kitundu kyaffe ekiddako tugenda kumanya sinkana atya President Museveni